Namukadde Efulance Bukirwa ow'emyaka 96 y'omu ku bantu abasoba mu 100,000 gavumenti beewa ensimbi 2500 ez'okwebeezaawo buli mwezi. Bukirwa tumusanze Kyankwanzi ng'afumba bijanjaalo nga yabugize mu nsimbi gavumenti z'emuwadde. Nyambye kuba sirima n'olaba ng'emmere ekusanze olya, lwaki tosanyuka? Nga ffe abakadde nalaba n'ensiko eri awo, agalima galemye. Namukadde ono abeera bw'omu mu kayumba ke ekintu eky'obulabe ennyo ate nga akayumba kano katonnya ng'ayagala kazimbibwe asule bulungiko. Ssenkulu w'eggwandisizo erikola ku nsonga z'abakadde Stephen Kasaija ategeezezza ng'abantu bano bwe babawa omukisa okwesalirawo. Enkuba bw'etonnya n'ogamba wamma ate ng'enkuba gye twagala ebaze emmere naye eno n'olaba ng'oli wabi. Abantu tutabasoborre nti ekyo nikyo basemeriire kukora habwokuba buli omu aine needs ezindi, aine ebyetaago bye nk'oku abihaire priority, kiki ekikuru muno ekikumuruma, nitumuha obugabe bwe kurora ngu sente ezo yaita nka ekikumuruma mu bwangu. Kasaija agamba nti enteekateeka eno wadde abakadde bonna mu ggwanga bagyagala naye ekyali mu disitulikiti 14 ate nga babadde bagiteekamu ensimbi mu mwezi ogw'omukaaga bagenda kugita. Kino kiwaliriza ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu okusaba gavumenti okubalekerera enteekateeka eno wabula egiteekemu ensimbi 35,000 ezeetaagisa. Mpulidde ababaka benzize nabo nga bagamba nti mu madisitulikiti gaabwe enkola eno teriiyo. Musobola okugamba nti tubongere nga tetunnatuuka ku bakadde bannammwe, ate mmwe mwagala okwawukana ku kya Museveni kubanga Museveni yamanya bakadde banne. Nammwe tekibagwanidde okumanya bakadde bannammwe bali aba disitulikiti zetutannatuukamu? 35 biliyoni zijja kutuyambako okulaba nti nno buli ggombolola mu Uganda at least omuwendo gw'abakadde 100 basasulibwa. Ababaka bagamba nti abantu abakaddiye beetaaga okufiibwako ennyo kubanga balina ate abazzukulu be balabirira. Mu Uganda yonna, mu maka gammwe mwe abakadde mulimu abaana baffe 4,300,000 ng'abasinga ku abo bafuuzi. Emyaka kati ginaatera okuwera 5 kasookedde gavumenti etandika okulabirira abakadde abasusizza emyaka 65 ng'era yatandikira mu disitulikiti 14 okulaba enkola nga bw'etambula n'oluvannyuma.